Okay. Buzibu ki obuli wano olunaku olwaleero? Obuviiriddeko n'abantu bobasiba. Obuzibu obuliwo tebutegerekeka kubanga emisango egiri mu kkooti byanjawulo nebibadde nsuubira nze ng'omuntu. Emisango gye batadde ku baana si gye nandisuubidde. So kati sikitegeera bulungi ekintu ekyo, simanyi kigenda maaso mu kkooti nze ng'omuntu. Emisango gino gyajja gitya kubaawo? Emisango ebyaba byabaawo, waliwo sitoori eyafuluma era nga yali ntuufu nti omukyala kiranti omu yajja mu kifo kino okufuna ebyokulya n'ebyokunywa. Then ne bamubbirako sente baliwo ekifo kyaffe ne bamubbirako wano sente. Then DPC actually n'agenda ku polisi oluvannyuma nnyo n'aloopa, ne bajja nga baagala footage, ne mbagamba nti bampeemu obudde mubawe enkeera, ne batasobola kugumiikiriza, ne bateekamu embeera DPC naku amasasi mu kifo kino kakati nga obuzibu nawe bwavaawo. Kkooti esazeewo? Kkooti kyesazeewo abaana ebasindise mu kkomera mpaka ennaku z'omwezi nga musanvu, mpaka bakomewo bakoleki bewozeeko ndo za bebagamba. Musango ki ogubasiba? Emisango gye bataddeko amveresu abaana abasinga tubadde mu kkooti. Emisango gye bataddeko baddeko obstructing police officers, inciting violence, wrongful confinement, conspiracy, neglect to prevent theft, kyesimanyi babikwataganira wa n'omusango. Because actually in real sense complainant omutuufu simulayi mu kkooti. Complainant omutuufu yandibadde mukyala gwe babako sente, naye kati obudde buno poliisi evunaana ate evunaana ffe nga si complainant yennyini omutuufu si yaliwo, kati poliisi ye complainant, kyesimanyi kikye complaininga. Kikye muzzaako nga chusi kampani? Ensonga ezisinga obungi zonna zikwasiza looya era looya azihandolinga. Muzire kinaddako looya ajja okungaidingamu ekyo kiddako, okyemanyi buli kimu kigenda mu maaso. Yo mukyala lwaki yakivaako? Omukyala kyemmanyi, omukyala yakeera enkeera nga byonna bimaze okubaawo, nga ensonga zimaze okuba DPC amaze okuba musasi mu kifo, n'akeera ku makya n'ajja mu kifo kino ne mulaga footage, n'amanya abajja bamufollowinga era bamuba, n'amanya nti tetwalina musango gwonna era teri mwana yena alina musango nga tatulinako musango gwonna. Era netumukubira essimu netwamukubirako n'essimu ne kanso netumubuuza ki ekyaliwo, n'agaanye tali interested musango kubadde yamanya abaana si bamubba. Nake nyinyini actually nekolo ku makya kwenyini nga maze omulaga footage, yangamba kimu nti amusore, ne mugaana naye tekyayamba kozi olwere damage yakozingiddwa dda. Okuva olwo siramuwuliza era siramulaba anyway. Kakana tutwalizibwamu musango yaguvaako. Ye agatalina interested musango.